Abakulembeze mu munisipali y'Enjeru mu disitulikiti ey'Buikwe baatulidde yafeesi ya RDC mu maaso ga minisita w'ebyettaka Nalule Judith Nabakoba tyedibaza ensonga z'ettaka e'Buikwe n'ekataga bukatazi. Kajampuni okubalagala mu bwa abakulembeze bano babadde batutte minisita Nabakoba ku ttaka erigambibwa nti lya custodian board erisangibwa ku byalo zintengese ne Wambogwe mu division ye Wakisinga kigambibwa nti abasenza abaalinga ku ttaka lino okumala ebbanga eddene baasengulwa mu ngeri etategeerekeka ne bali wamu abantu ab'olubatu kyokka ng'ebyakolebwa byonna byalimu omukono ogwa RDC. Abakulembeddwa mu meya wa munisipali y'Enjeru Kyazeya Sini bano bategeezezza minisita Nabakoba nti yafeesi ya RDC esusizza vulugu era ebikolebwa bireetedde abantu okwongera okukyawa n'okweta mwa gavumenti ya Mwami Yoweri Museven. Amyoko mubaka wa government ya Tula e'Buikwe Dala Sanoni mukweru anaka agambye nti ensonga nyingi ezibavunani bwanga yafeesi tinayenga bino byonna byakolebwanga sibe bali mu yafeesi. Amawuliro okuvebwe Minister Nalule Judith Nabakoba alagidde abagambibwa nti be bannanyini ttaka eryogerwako okuyimiriza bye babadde bakolera ku ttaka lino era n'asaba ebiwandiiko byabwe byekenneenyezebwe mu bbanga lya myezi ebiri okusobola okubaako ekikolebwa ku nsonga eno. Abatuze b'Emubende bakangudde ku ddoboozi ne wawanjagira gavumenti ya kuno ekole ekisoboka ekendeeze ku bbeeyi y'amafuta nti kubanga embeera ekalubye ennyo tebakyayinza na kutambuza balwadde okubatwala mu malwaliro ne bannakazadde kaakano bazaalira mu bamulerwa. Omusasi waffe Sebuufu baana ba Kintu yalina ebikira ku bino. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'Eruka Estambayo avumiridde ebikolwa ebyettemu n'okutwalira amateeka mu ngalo ebyeyongedde mu disitulikiti nga kaakana abatuuze basula ku tebuukye. Estambayo yabadde na wampiti mu disitulikiti y'Eruka n'agamba nti ekiseera kyekino abatuuze okukolagana obulungi n'ab'ebyokwerinda naddala poliisi okutebenkeza ebitundu. Omubaka Estambayo alabudde ne poliisi ekomye okwanguyiriza ng'okuta be bagikwasa nga babateebereza okubeera abamenyi b'amateeka nti kubanga gisabye esooke ng'enoonyereze nga bano tennaba kubata okusobola okulabira ddala nga bantu batuufu. Omubaka Estambayo era agenze okukangula ku ddoboozi nga bannaluuka ebiro bino nga basula bakukunadde olw'obubbi bw'ebisolo n'ettemu ebikudde ejjembe n'okusingira ddala mu ggombola ye Nawampiti wamu n'ey'Ebukoona ne Ikumbya. Mu mawulire ag'ebyemizannyo omuddusi w'emisinde mu Uganda Joshua Cheptegei ataddewo essanyu eri bannayuganda mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero bw'awangudde omudaali ogwa zaabu mu misinde egya mita omutwalo ogumu mu mpaka za World Athletics Championships eziyindira mu Eugene, Oregon mu nsi ey'Amerika. Joshua Cheptegei emisinde gina jidukidde dakiika 27 ne sikonda 27 n'obuuza 43 olwo munna Kenya Stanley Mbulu n'akwata ekifo ekyokubiri. Munnayuganda omulala Jacob Kepulima akutte ekifo kyakusatu bw'ati ono n'awangulira Uganda omudaali ogw'ekikomo ng'emisinde gino yagiddukidde eddakiika 27 n'obuuza 27 n'obuuzi 97. Joshua Cheptegei omudaali ogwa zaabu guna aguwangudde omulundi ogw'okubiri ogw'omuddiriŋŋanwa era nga ye yawangula omudaali guno mu mpaka ezaali eddoha mu 2019 era nga ku mulundi ogw'emisinde gino yagiddukira eddakiika 26 ne sikonda 48 n'obutikitiki 36. Kinajjukirwa nti Joshua Cheptegei era yalina likodi ey'ensi yonna ey'okuddukira emisinde egya mita omutwalo ogumu obudde obutono nga zaali eddakiika 26 ne sikonda 11. Joshua Cheptegei
tegeyo buwanguzi buno bumufudde omuddusi owookuna kuwaaba abaali bawangudde omudaali ogwa zaabu mu mpaka za World Athletics Championships omulundi ogw'okubiri ogw'omuddiriŋŋanwa ng'abalala ye Haile Gebrselassie ne Kenenisa Sabekere bannansi wa Ethiopia saako Mo Farah ow'ensi ya Bungereza. Empaka za World Athletics Championships zikyagenda mu maaso Oregon mu America era Joshua Cheptegei agenda kudda mu kisaawe atunke mu misinde emirala egy'okudduka mita 15. Mu mawulire agavudde emitala w'amayanja omukulembeze wa Ukraine President Volodymyr Zelensky akambu wadde agobye abanene babiri mu gavumenti ye ng'agamba nti ebitongole bye bakulira bibadde munnya ebikolwa ebyokulya mu nsi olukwe nga n'olwekyo basemugayaavu. Abanene ababiri bano President Volodymyr Zelensky bawe mukidde n'abafumula ku bukulu kwe kuli Ivan Bakanov abadde akulira ekitongole ekya Ukraine eky'ebyobutebenkevu sako Irina Venediktov ngono yakulira yafesi ya saba wabi wa government ya Ukraine. President Zelensky alumiriza nti abakozi b'ebitongole byombiri abasukka mu nkaaga nti be basaze ddiiro mu kimpowooze ne badda ku ludda olw'omulabe mu lutalo lwe bali mu n'ensi eya Russia n'agamba nti ate okutwalira wamu abakwasa b'amateeka abasukka mu lukaaga be bavunaanibwa ogw'okulya mu nsi yaabwe olukwe mu lutalo luno. Mu mawulire agavudde mu kunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Ronald Reagan Airport mu America kye kisaawe ky'ennyonyi ekisinga mu nsi yonna okubaako embuuka z'ennyonyi ennyingi ng'omwaka kibaako embuuka z'ennyonyi obukadde 2,900. Montreal ekya Canada kyakubiri n'embuuka n'enzika z'ennyonyi obukadde 2,300. Kalugala ekya Canada kyakusatu n'embuuka z'ennyonyi obukadde 2,280. Songa Raleigh Durham ekya America kyakuna n'embuuka z'ennyonyi obukadde 2,221. Norman Mineta echa America cha kutano, Beijing echa China cha mukaga, Hotfield echa America cha musanvu, ate Chicago echa America cha munana, mukunonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa worldindata.info. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwegatyo bwegagenze, tuddingana ku ssaawa 3 n'amawulire amalala mu bulambulukufu tova ku mukutu kya bassa.